Mulando uzembozi vingi nyo kiprotecha akomyewo bakomyewo abatuletele midoli mu bidya bye bya the life tulino lutalo lwa ba promoter ato lukomyewo na te babalamu akasente ka bana bako bakagala baba libubi nebirala ne bana benjale baluma neze bafuna tezimala ayo people. Kale, before we get to there ndo zakatanike ne golola twa kulaga golola ya vibe mu team put de nayo mu Sudan yakuba golola ate waliwo musajje yamukuba ani yamukuba Eriyo chali ya muti impura. Na muna Uganda yaku, wape wa wano. Yakuba Goro. Jenero Jero Funzi. Oyo jeno no na ye. Mkwano na ya mugambie. Ya soka kuba gundi. Yariani sergeanti. Sergeanti omuka. Tuwoba jena tegwa jakuti impuro buji njababu hile. Wobwerele. Jero Funzi right to okusaba bato mugorora. Iyi gorora wao. Tuwazo mwana kakutere mwe mpisa. Ya mugambie gorora yeta kakuteka mwe mpisa. Chiringa bwana na waka fresh kid ne waka kumega. Chokanga sika fresh kid na kakuba. Kati ya gambi agenda muti mpula ademu mpisa tusa agenda na wembato tuka mboli mu exhibition mwela osomye kukubi otusege doleke chitiba cha Uganda Sauda gundi no watu kola bubi kare katulabe jano Funzi obubaka bwe bugende eri golola mu Sudan ya kubatia aino mfakye bintu bingi byanyirizaamu golola Moses golola Moses alinenso bintu nyingi zakola golola Moses mulimba Golola Moses muyaye munanfusi ye muntu gwe bakuba atata yaga ataswala omuntu ataswala anyiza bakukubye ateno tekawo katemba lwacho batokiriza anti dalo musajja nkubye neze mbasubiza bwanajja okulwana nange nkakasa nja mukuba jja kukiriza ekisooka mawulire ago osose gawulira wano ku mukama wange ngo ngamba nempuya genofunk kakati kyogamba tugume uwe namaro okumukuba omanyi tugume yali sergeant kati baleese yogo bayita genofungu nina mukuba paka kirizente mbutufu nkubi nja mukuba nsagala na kukirize ebyo mbafu kamiria abudwana bakanga mukubazi bwana aba situkanga mukubazi unga kiriza bwakanga musitu nja kukukuba paka Ninda baga gulinda so kukuba yali sergeant tugume oyizo okweka ngati amaje gagezo okulaba leka gaba dedda obusajja odo tajja kugenderawo katumusindikire genofungu leze chenjagala okutegeeza nti nzo mulwanyi gwe nazenze nenzanya naye kulicho twali tetukulwana twabade tugenze kuzanya era ngo lulwana lwe na signing mu contract bali baluyita exhibition fight exhibition no fight kwe kulagamu exhibition fight yakubelako awangula okuja kongo mtu mukubini knockout bomba knockout jitonziriranga era bagamba nti olwana olwabadde olw exhibition fight gundi bamukubye knockout teyasobodde kumalako era okulimbalimba abantu okwenya abantu mbugwe gwennume ennume so kyogambe ennume gwo wasiza gwo zalamba kazi baffe bonna bana Uganda tumutya wako olikyali wange mwana mbadde ngenda kuyola ekyo kigambo kinyiza Eche chigambo chinyiza kwamba dengenda kuyolerawo neka tigwengeri joli chali wange kati tuso ubako mugambe nti mu Uganda abakutya be babali mu nyumba ye bafuga kubanga omuntu abera mu nyumba abali nokuwa respect neka kati fa abali enebweru abachikirire kwa gwoyo gwangambye bufungu bwaba yagambye mbu gwe nazanye neye nti ye yamukuba kana tsira bakatumuletere tuleto musajjo oyu ademwa kubanga nze sira banga konga kuba musajjo oyu ne fight sigira banga ko nibo abaga mati yamukuba leka tumuliti kati ateye wabaga mbambu anjagala nze golaba no nchazanya exhibition fight kubanga ojifungu yetekati nze ndi world champion agenda kuja kuchallenge nga musipi gwa world champion natuka mweyo level ya babinywera kwa mumine bya golola bya day yo sima ya soka kunywa buji awa mtotunywa buji ram mulu akwa muzereti musanze kwa mazedda mbadde mugenda kutegera chiche baita omruwanyo wadda kati neda siku kama ti mwete kufutana bakutuka mulevo jenze jenwana na yo na ye ngabwe ni mukunonya sente ze exhibition akora koka izo kubera ke exhibition ni fight nesonda yo kusente so banange waliwo nono ali wane ye pika ali kuchitawe ayagala atuse nokweba kakunyina olokubala ba mukitawa akadiye zembabuli ebigambo bino golola okubala yakwazize gwangaje mutukirize mu screening tujja mukuba adde mulai amanyi wawali nokubeera lwakuba ye tayagala kukiriza tujja mukuba tumuze wali tubateke dokubeera